Tipo ne yakakumenya Eh, Spice Diana. experience. Talina kye yamenye. Ye bwe yagambye, nalabye ku Instagram ye. Badde nsaba tukozese History was made. Of course, You mu will allow. mu bulamu bwe. Ah. Ugandans. Of course, history etandikira naawe. Ah. Olunaku lw'osooka okujja e Kampala. Abajjayo edda tebalina kye balaba, ggwe n'ogamba, Mukama Katonda Bw'otandika wange. Katonda wange, laba gye bazaala emmotoka, kati laba kano akato kanaakula ddi, bannaye, guno ogukulu. Era Gravity olwavuga emmotoka ati mu famire ye Aha. Nina ki emmotoka, kubanga ewaabwe yayasooka okukola ki? Okugivuga. Era aba yakola ki? Yamenya history. Naye ne waffe waliwo bagamba nti nakamotoka ako nga kabi. Nga bagamba naye last born ali 18 years, afuna ddi emmotoka? Omuntu n'ava ku Freedom City n'ajja Cricket Oval n'afuna abantu, history aba akoze eki? Aba has been made. So kakati awakanya ebigambo ebyo, oba n'obuki? N'obuzibu. N'obuzibu. Kakati ate alina interview emu gye yavuddeyo n'agamba nti yagambye ate gwasoma oluzungu musheeno. My concert was too big and expensive production for haters to handle. I understand your pain. Waliwo bataagala Spice. Anti yene sawa. Nagamba I understand your pain. Mbu live band tebyanyumye. Did you expect me to sing like Celine Dion? I am Spice Diana Namukwaya Hajara omweru muddugavu. For that, for your information. Or you expected semi live like your other Winnie Nwagi? You can listen to my recorded songs on YouTube if you wanted perfection. Da. Kakati ebigambo ebyo ddala bya Spice, ebigambo ebya Hey, Spice. Tewaliwo linnya lya Winnie Nwagi, Bwe sorry. bayirayo mweno sho, togattangamu Nwagiwo, toleetanga Nwagi mu mbooziboozi zammwe zemuleeta. Nwagi twamutadde mu novena. Semo wangamba Nwagi yayimba semi live. Buzibu bwa Swangz, si bwa Anti nze wano Nwagi. bagize semi live Bwe tuba neŋŋamba twogera nenzijukira omuntu yakola semi buli live. agenda Cricket Oval oba osaba Katonda gattamu erinnya Nwagi. Ah, Katonda akuyambe. Kakati munenze nyangu kuba yataddewo dot dot, nagamba Anti filinda missing wuliriza, buli answers. agenda Nenzijukira kye nga ne waŋŋamba. Kamiliyoni kwali, buli agenda ku Cricket Oval, Katonda, saba Katonda wa Nwagi otusaabire. Amiina. Kubanga Nwagi yakyalina abantu mu Cricket Oval. Exactly. Ago mazima. Without a doubt. Oli yafa gundi yangagamba without a doubt. Twali mu VIP nga tuziyira. Without a doubt. Twakola sente tugisindika eri ku kikomera. Without a doubt. Twajjuza abantu awantu wonna. Ne maani mutwaki. Twayimba bubi naye abantu twabafuna. Kati ero yezima erikola ki? Erikawa. Ekireeta abantu mu kivvulu bantu. Kati gwe owuli wabafunye, okakasa wabafunye, tolina mabanja. Production yabadde y'amaanyi. Stage yali y'amaanyi. Yeah. Teri kintu Show yali Ka, let me tell expensive. you something. Twali to preparing Dine with Sumulula. Nga tusobola okukola buli kimu ne tuleeta abayimbi ne babeerawo. Naye bwe twali mu meeting twagamba bwe tumala Dine with Sumulula, twagala boogere ku ki? Talk mufunyemu ssente, yes. Talk of the ekikola amawulire kibeere ku ki? Yo stage eki tukyagyogerako. Concert yadde ya Spice, for God's sake. Yabadde yiye. Eh, yabadde yiye. Kyekifuula concert eyiyo. Nti bw'ovaawo nga boogera ku bannange omuyimbi kino, omuyimbi kino, omuyimbi kino. Nyabo, yatula byakwogerako, kyekifuula concert eyiyo. Anti kwogera ku ggwe ng'omuntu, your name Spice Diana, kugamba nti Yayimbye bulungi. Eh, wayimbye bulungi. Yayambadde bulungi. Wayambadde bulungi, abantu banyumiddwa. Ah, twakava kati mu show Waki tokoma ku banyumiddwa ne tweyongerayo banyumirwa? Saaliyo munnaaye. Kale kakati kiri bwe kiti. Nze ndowooza ekisooka concert yakoleddwa, ekyokubiri Spice yalabye amaanyi ge. Kakati wetunadda mu bino, mugenda zimba emitima gyaki? Lwaki ye munyiivu? Lwaki bambi ye yataddeyo gundi? Of course, ndowooza waliwo amaloboozi, concert ziwedde nnyingi, olwa shanwagi eyo ogiraba. Mulimu ekintu ekinnuma, era ne ku Kenzo twakiraba. Omuyimbi bw'oba ng'ofunye kyolowooza mbu your show was successful, Kiringa ne usually mpa example ya ku Facebook, nentekayo ekifaananyi, abantu 1000 nga bagamba, "You are beautiful, you are smart," you biki, ne mujjamu abantu babiri ne bagamba, "Otunula ng'ekizibu." Eh, ate babeeramu omwo. Kakati nze nina embuzi eri South Africa eyo, eyambala obusaati ne bugipakika bwe buti n'obupale ne bumunyiga, ali mu myaka nga 40 mu egyo mu 50. Nze simunyumirangako, nange simuyinaako buzibu, lwakwanze we naweereza emyaka egyo 45, ŋŋenda kubeera sezaala omulungi alinza okufuna abakadomi bange. Olutambula, olutambula mu ba celebrities.